Gwe yakava mu kyale Masaka, Kobe Bryant omumanyi kochi. Chozeni Beki, tuleke muko nawe. Abawagizi ba Chozeni Beki bamutabukidde olw'okwesiba ku bantu batamanyi mbu omukyalo ono yakava mu kyalo e Masaka tannaba na kuyiga bulungi kibuga Kampala ate era tannaba na kuyiga bulungi kwata ssimu ya ttaaki mbu ebintu bya dotcom tannaba kubeera nga abikwasa bukusu mbu nno Kobe Bryant yafiiridde mu nnyonyi amumanyiiko ki lwaki yesiba ku bantu batamanyi kino nno tekyaka happeninga ku Chozeni Beki yeka naye ne Edrisa Musuza ne Misa Kisemakula nakyo kyabatuuseeko abantu batandise okubabuuza nga babagamba Kobe Bryant mumumanyiiko ki oba muli ku bandi wagoni musobole okubeera nga mufuna zi likes ne zi comments ne views ennyingi bayimbi mmwe mutulekeemu bafaani zino bakambuwadde ak'ensusso era nga abamu babadde bavuma ebigambo ebitayisika na mukamwa kubanga Chozeni Beki eyakava e Masaka amanya atya Kobe Bryant oba yalabye muntu mulala ng'ateekayo n'omuntu omulala n'ateekayo rest in peace n'omulala n'ateekayo rest in peace naye n'ayagala yegatte ku mugendo abantu si basanyufu abayimbi baabwe lwaki beesiba ku bantu be batamanyi lwaki at least tebateekayo rest in peace Meja Naomi Karungi eyafiiridde mu chopa eyabadde mu training olunaku olw'ejjo lwaki bateekayo Kobe Bryant mbu baabaagala views baabaagala likes baabaagala comments sitoleki kale bafaanizi bonna bonna banyiivu ak'ensusso eri Chozeni Beki Edrisa Musuza ne Misa Kisemakula kubanga sofa binakalabako nga bafaanizi babavuma okuva we bataddeyo ekifaananyi kya Kobe Bryant ng'afudde Oli ku Uganda News Updates kyoba olina okunkola ennyiga akagambo subscribe okommentinge olikinge ato sharinge mwebale nnyo mwebale eddala sigadde nzero gy'amaloboozi.